Mugamba mutya abali ku channel ya Fate bwa Chaiti YouTube channel ya Flona ko lero tutunulire eddagala eryo eryokunaabako eddagala eryo ligenda okujjako ebyo bikumazeeko emirembe oyinza okubeerawo ng'ekyamazima ng'olaba ebintu byo tebikyatambula bulungi nga we wali nga si bw'oli kiba kikulu nnyo obeere ng'onaaba ku ddagala lijja kuba likuyambako okujjako ebyo ebikumazeeko emirembe ate onaabe ne ku eryo ery'emikisa kugamba ogezeeko kutangaaza emikisa gyo n'olwekyo beera ng'onaaba ku ddagala obeere nga weegobako ebisiraani olutwe obutaagalibwa obutaweebwa obutaganja mu banno weegobeko omudibo weegobeko ebyo byonna ebikumazeeko emirembe tutandike n'eddagala eryo ery'okweyambulula ly'olina okusooka okunaaba eddagala lino ery'okweyambulula njagala tusooke tulitunuulire tulabe tutandike n'ebikoola by'omulamula funa ebikoola by'omulamula funako ebikoola bibiri biteeke ebbali awo eneyitibwa ennongo ofune ennongo eno ebijja kulongoosaako ebyo byonna ebikumazeeko emirembe lino liyitibwa olugobango lino libayita olugobango luno nalulungi nnyo okubeera ng'olunaabako lunaabire mu ddagala eryo ery'okweyambulula ofune akambula n'akambula kano kakulu nnyo kajja kuyambako okwambululako ebyo byonna ebikumazeeko emirembe kukambula buno oteekeddwa okubeera ng'obuggyako nga bw'olaba kayitibwa akambula ofune akazunzanjuki kano kayitibwa akazunzanjuki nako kakulu nnyo okukanaabira mu ddagala eryo ery'okweyambulula beera ng'okateekamu ofune olukandwa n'olukandwa luno nalu lukulu nnyo okulunaabira mu ddagala eryo ery'okweggyako ebyo bikumazeeko emirembe ofune akeeyeeyo kano kayitibwa akeeyeeyo nako kalungi nnyo beera nako ng'okateeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula akeeyeeyo ofune muleke onaayitibwa muleke ku muleke funako obukoola bubiri ku muleke funako obukoola bubiri bwe buti bw'oba oteeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula ayitibwa muleke tufune ne ku kikonge n'ekikonge ono naye mulungi nnyo ajja kukuyambako n'ekikonge muteeke mu ddagala eryo ery'okweyambulula kikonge mulungi nnyo tufune bukumbu onayitibwa bukumbu ku bukumbu funako ebikoola bya bukumbu nabyo biteeke mu ddagala ery'okweyambulula tufune muwugula tufune kamuwugula bw'oba oli mukyala kati ino lya mukyala yagenda oddinaaba funa kamuwugula akatono kano ke bayita kamuwugula akatono oba kamuwugula akakazi kamuwugula akakazi kajja kakendeeza obukoola paka nga bw'obulaba ono ayitibwa muwugula omukazi kamuwugula kano nako kalungi nnyo okubeera ng'okateeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula muwugula abeere ng'akuwugulako ebyo byonna ebitali birungi ebikumazeeko emirembe tuteekemukko ne ku mazzi ga mukoka funa amazzi ga mukoka nago teekamukko kati eddagala lyaffe tumaze oddikuŋŋaanya bulungi tusoose nayo ery'okweyambulula eddagala lino liteeke mu bbaafu yonna nga bw'oliraba oyiwemukko ku mazzi gano n'oluvannyuma oteekemukko ku munnyo oteekamu omunnyo omutonotono toteekamu mungi bw'omala yongeramukko ne ku mazzi g'ekidomola teekamu amatonotono n'oluvannyuma beera ng'oyenga eddagala lino bw'omala okuliyenga bulungi beera ng'odda ebweru beera ng'onaaba eddagala lino ery'okweyambulula olina ddinaaba ssaawa nga 2 ez'ekiro 2-4-5 olina okunaabira eddagala lino ery'okweyambulula mw'oba obudde bw'oba olinaaba oteekeddwa okubeera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza osobola okugamba tutandike osobola okugamba nti gano mazzi ga mukoka njagala gankokooleko ebisiraani gankokooleko olutwe gankokooleko obutaagalibwa gankokooleko omudibo gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava ogambe nti eno nnongo ennongooseeko ebyo byonna ebimazeeko emirembe ennongooseeko olutwe ennongooseeko obutaagalibwa ennongooseeko omudibo ennongooseeko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava ogambe nti kano kambula kanyambululeko ebisiraani kanyambululeko olutwe kanyambululeko obutaagalibwa kanyambululeko omudibo kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava ogambe nti kano keeyeeyo kanjereko omudibo
kanjereko olutwe, kanjereko obutaagalibwa, kanjereko obutaweebwa, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe nti luno lukandwa, lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe nti luno lugobango, lungobeko ebisiraani, lungobeko olutwe, lungobeko obutaagalibwa, lungobeko omudibo, lungobeko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Osobola okugamba nti ono muwugula, ampuguleko ebisiraani, ampuguleko olutwe, ampuguleko obutaagalibwa, ampuguleko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo osobola okwogera ku eryo weeyire eddagala eryo bulungi wenna kutandikira mu mutwe paka wansi. Bw'omala okweyira eddagala lyaffe lino ddinaaba lireke likalire ku mubiri n'oluvannyuma beera ng'oyambala engoye zo. Ebbaafu gy'onabiddemu eddagala lino togiyingiza mu nnyumba, osobola ogireka ebweru ofuna woogireka, oba ogiyingiza mu nnyumba ofuna woogiteeka mu nnyumba, kale gyawule ku zino ebbaafu endala. Ey'okweyambula weriggwa weebaka obudde we bukya oba oteekeddwa okunaaba eddagala ery'emikisa. Oteekeddwa ddinaaba ssaawa awo nga 11:12, 12, 12 ez'okumakya obudde nga bukedde. Kati ino ery'okweyambula liwedde, katulabe eritangaaza emikisa. Eddagala eryo eritangaaza emikisa gyo lye lino. Tusooke tulyetegeeze tulabe. Kusookera ddala tutandike n'amata. Mu ddagala ery'emikisa kikulu nnyo okubeera ng'oteekamu amata. Amata geego, funa amata gateeka ebbali. Kusaba ofuna omukaabira, guno guyitibwa omukaabira mulungi nnyo oguteeka mu ddagala eryo ery'emikisa, guyitibwa omukaabira. Gugatte ku mata. Ofune ebbombo, ofune ebbombo, ebbombo lye lino. Ku bbombo kuno nakwo oteekeddwa okuggyako buno bulaba buno oteekeddwa okgenda ng'obuggyako, ogenda obuggyako tobunaabirako, si kirungi bunaabirako. Lino liyitibwa ebbombo, nawe liteeka ebbali awo. Ofune muweebwa, kano kayitibwa kamuweebwa oba tukayite kannammuli ak'oku ttale, nako kalungi nnyo. Ofune ne kannammuli kennyini. Eddagala lino litebwa kuumibwa waka, bamuyita nammuli. Ne nammuli naye mulungi nnyo omuteeka mu ddagala ery'emikisa. Ofune akafugankande, kano kayitibwa akafugankande. N'akafugankande kakulu nnyo kateeka mu ddagala eryo eritangaaza emikisa gyo. Lino liyitibwa omuzzaŋŋanda. Eddagala lino liyitibwa omuzzaŋŋanda. Liyina amannya amalala naye si malungi googerako ng'ogenda ddinaabira mu ddagala ery'emikisa. Liyite omuzzaŋŋanda, bw'otyo bw'oba oliyita, toyogera ku linnya ddala. Ofune kaamukasa, ne kaamukasa kano nako kakulu nnyo, beera ng'okafuna, kayitibwa kaamukasa, kateeke mu ddagala ly'emikisa. Ofune namirembe, ne namirembe ono mukulu nnyo okumuteeka mu ddagala ery'emikisa eritangaaza emikisa gyo. Ofune olweza, luno luyitibwa olweza, nalo luliteeke mu ddagala eryo ery'emikisa. Olweza luno lulungi nnyo nnyo okubeera ng'olunaabako. Ofune kayaana, ne kayayaana ono naye mulungi nnyo muteeka mu ddagala eryo ery'emikisa, ayitibwa kayayaana. Ofune akasekera, funa akasekera, akasekera funa ako akatalina maggwa. Olaba kuno, funa nga kuno tekuli maggwa, ke kano kayitibwa akasekera katalina maggwa, k'oteekeddwa okuteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. N'akasekera nako kalungi nnyo, kateeke mu ddagala lyaffe eryo ery'emikisa. Ofune embutamu, eno eyitibwa embutamu. Wano mu kyogo ky'okunaaba eky'emikisa tujja giyita embutamu. N'embutamu eno nayo nnungi nnyo ogiteeka mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune olumanyo, funa olumanyo, n'olumanyo luno nalwo luteeke mu ddagala eryo ery'emikisa. Olumanyo lulungi nnyo, beera nga lunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Osobole okumanya ebyo eby'enjawulo, osobole okumanya abalabe bo. Olumanyo luno lukulu nnyo oluteekamu. Ofune mavi ga mukulu ono, mavi ga mukulu ono naye mulungi nnyo. Mavi ga mukulu tegafukamira bwereere, buli ky'onaaba osabye ng'ofukamidde kibeere nga kikuweebwa. Tusembyeyo olusiiti, n'olusiiti luno lulungi nnyo okuluteeka mu kyogo ekyo eky'emikisa. Omwami we abeere ng'ajja kukusuuta buli kaseera, lwe lusiiti luno.
luteeke mu kyogero eky'emikisa ffe kye tuyita ekyogo. Eddagala lino likwate lyonna nga bw'oliraba, liteeke mu bbaafu. Funa ebbaafu endala egyo wanabiddemu ekiro gireke gyesonyiwe. Funa ebbaafu endala liteekemu lyonna. Mu bbaafu omwo soosaamu amata. Soosaamu amata mu bbaafu. Bw'omala okuteekamu amata gano, teekamu amazzi ag'ekidomola, teekamu agasaanidde. Bw'omala okuteekamu amazzi g'ekidomola, kati kwata eddagala lino lyonna likwate liteeke mu bbaafu, beera ng'olikunya. Kye tuyita okuyenga eddagala, liyenge. Bw'omala okuliyenga bulungi, funawo dda ebweru. Beera ng'otandika okunaaba eddagala lino ery'emikisa, beera ng'olyeyira. Jjukira nakugambye nti ery'emikisa olina ddinaaba ku makya ng'obudde bukya, ssaawa nga 11:12, 12:12 bw'olina okunaabira eddagala lino. Kati bw'oba olinaaba era olina okwogera, kye tuyita okulaamiriza. Osooka okutandika ng'ogamba nti kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere ng'asekera, njagala omwami wange abeere ng'asekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera, njagala boosi wange abeere ng'ansekera, kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere ng'ansekera. Ogambe nti bakasitoma, emirimu, emikwano emirungi, emikisa emirungi gijje gye ndi nga ginjaayaanira. Bw'otyo ogambe nti eno embutamyeko ebirungi bye neetaaga, embutamyeko emikisa emirungi gye neetaaga. Bw'otyo ogambe nti ono mukasa ansakira ebirungi bye neetaaga, ono mukasa ansakira ebyo ebirungi bye neetaaga. Ogambe nti kano kafuga nkande, njagala neefuga omulimu gwange ng'akafuga nkande bwe keefuga ensiko, njagala neefuga omwami wange, njagala neefuge mukyala wange ng'akafuga nkande bwe keefuga ensiko. Bw'otyo beera ng'olaamiriza nga bw'onaaba eddagala eryo eritangaaza emikisa gyo. Ogambe nti kano kajjula, kanjijulire ebirungi bye neetaaga, kanjijulire emikisa egy'okufuna ebyo bye neetaaga. Guno mukaabira, njagala mikwano gyange gibeere nga ginkaabira, njagala omwami wange abeere nga nkaabira, njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Bw'otyo ogambe nti ono namirembe, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe n'omwami wange wamu n'abaana bange. Bw'otyo njagala mbeere n'emirembe mu maka gange. Ogambe nti ebirungi emikisa gijje gye ndi nga gitukula ng'amata gano bwe gatukula. Bw'otyo ogamba nti ebirungi emikisa gijje gye ndi nga gitukula ng'amata gano bwe gatukula. Bw'otyo beera ng'eddagala eryo linaaba bulungi nga bw'oyogera mpola bw'oyogera eddagala lino ly'oba otaddemu, eyogera ku eryo by'obeera osobodde. Bw'omala okunaaba eddagala eryo lireke likalireko ku mubiri, n'oluvannyuma yingira mu nnyumba, beera ng'oyambala engoye zo. Jjukira obudde bubeera bukedde, genda ku mulimu. Eddagala lino tolinaabako, genda ku mulimu, ojja kunaaba ng'okomyewo okuva ku mulimu. Oba osobola okunaaba ku ssaawa nga 6 emisana, egamba kati g'olunaku obeera osobola okunaaba, naye nga kikulu nnyo eddagala lino libeere nga likalirako ku mubiri. Mulimu abatera okumbuuza mbu eddagala balinaaba ne sabbuuni. Nedda, sooka onaabe ebbali wali omubiri gwo bulungi ne sabbuuni, wemunyunguze bulungi, n'oluvannyuma naaba eddagala. Eddagala tebalinaaba na sabbuuni. Mukitegedde? Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.